okusabira omwoyo gw'omugenzi Jason nti Namulindwa twahiirwa ngo nomuwala omugagga Joseph Yiga nannyini kampuni ya Stellan Jobs yafudde olunaku olwegwe okulembeddwa amasomo lugaze Christopher Kakooza. One Stellan itadde ku bantu okusabiragana n'okusabiranga emiyo gyabo abeera batuvudde ku maaso. Ekitambiro kya Misa kino Mukama waffe Yesu Kristo kyaweereza kitaawe n'agamba nti basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Asaasidde nnyo ab'enganda era n'asiima emirimu egikoleddwa Abayiga eri Ekereziya. Omukyala Yiga wamu ne famire yonna n'ama Oluganda olw'okufiirwa omwana wange. Omugenzi Namulindwa yafudde oluvannyuma lw'amaluso okumutuga okusaba kwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuva mu gavumenti ya wakati n'emengo abagagga n'abasuubuzi omu Kampala ssaako n'essaabakristu wa Uganda yava esinde nabo era nga yamyuka akulira Vision Group va abawagizi ab'enjawulo batendereza omugenzi olw'ebyo byazze akola. Mubogezi mbadde ne ba Joseph twahirwa anyiddwa mukwano wakati we ne mukyalo we n'asaba abantu okumusabira asobole okukuza abaana basatu bamulekedde. Omugagga Joseph Yiga nga kitaawe omugenzi asiimye nnyo abantu bonna bamuyambye mu kaseera kano akazibu. Twebaza abantu b'e Namugongo, mwebale nnyo mwebalire ddala okwagala mwana waffe era naye tumwebaza okuba nti yasobola okujja eno n'asobola okwagalira Katonda mu emmwaniriza w'omuntu n'ekitiibwa kyemuwadde okukkiriza okubeera amutikka eno shaine eno kuba nti afuniramu ekitambiro ky'emmisa ekisembayo. Oluva abengana n'emikono baganisa ebimuli ku ssanduuko ng'akabonero ak'okumusiibula. Omugenzi afiidde ku myaka n'ebiri awaakuziika olunaku olw'enkya e Masaka. David Tamale ne William Buyole bakusakidde eggulu eno twabukedde TV.